jeba liko sebo. Nae sebo, nae jeba liko sebo. Unarebo Shamim Malende omujukira kochi? Unarebo Shamim Malende omujukira kochi onafu webatu gama andi alwati. Yes, and be your good young man. I'm going to reflect. Kujile sanyo lingi nyo, roku bandi mutuze munafe ya genda anga mruwate. Kwa miyonga mramu. Ila, tuli wanafe tulimukete kekeo tumolinda. Kutibi tumulawa, eviteso ya mwabiti alitusa. Alitusa bulungi nyera fe tetwejusa. Tumejusa. Tumejusa kuchemwaro onda. Kuloja mwabiti ate eviteso ya mwabitusa. Ndozi bigambo byomani mbuli demerale kana yemerekereza wanowenda ba alirime kubo kula resha ye Malende byagenda okulaba anti ava mubanga eritali dene okuva kati nsaba we kuumireko akai mukulembeze ye muwerezawo ku TikTok ku YouTube ku Facebook ku mikutu jonna jonna we kuumireko right back honorable Shamim Malende agenda kubera tumeyunga ko very soon nze no sagenze kumuwerekera nga mujja ku kisawe wabula ate nze njagadde okusoka ewaka okulaba anti ate andare abantu b'okukyalo entegeka ziri zita because onaye Shamim Malende mukyala wa amaanyi aweereza ku muntu ku bwereere ate nga agezaako tuusa eddoboozi lya munnansi oba lyomunnakampala gye lirina okutuuka jjukira nti onaye Shamim Malende wano mu Kampala ye yakasooka okulondebwa nini n'obuwi obungi yali akikozeko yali Erias Lukwago naye tukirabye nti luutu eno akubisizaamu Erias Lukwago emirundi ebiri kitegeeza ddala abantu bamwagala ddala w'amaanyi mu mbeera yonna.